okusookera ddala Women's Day gwe etegeeza ki gy'oli ng'omukyala ate era omuntu ali mu art industry. Sigigulumiza nnyo, by the way, kubanga nze mmanyi nti ffenna twenkana. Tewali nsonga lwaki batusukulumyamu. Nze ndaba nti ffenna ffe bamu abasajja n'abakyala ffenna tuli bantu ba Katonda be yatonda mu kifaananyi kye. Tutunuwele ku art industry, engeri ya bachala jibe yubude mtugeze miaka nga esatu ejiise mabega. Kulaba anti bachala okube bivulu, tugeze mbachia mbakaza abayimbi, abaza njibe mizanyo. Bayonge docheta nila oba inambe echali wansi. Tulibanji ya bachala banji, zeminaba bachala mufimele performing artists Uganda. Abakola abalina talent zenja ulo, ngandaba tulibanji. Sida bangayo kibina ekirimu basajja bokka naye kino kirimu abakazi bokka ate twazanye n'omuzannyo nga gulimu bakyala bokka nga temuli musajja baguyita biswanka ate like okubeera nti abakyala batandise okkuba ebisaawe nga bona alaba Shiba bwe yakola oba ne omukyala Wininwaji bwe yakuba na wali eri wansi erugogo n'abeera nti alabika yalina rikodi y'abantu abangi engeri ng'eyo oyinza kyogerako ki nti bayinza oba bavuganya nnyo kati n'abasajja almost at the same pace. Abakyala naddala nga olina abakwetolodde abatuufu tutuukiriza tuli bantu ababanywerera ku kigambo kyaffe. Kizibu nnyo okugamba nti omukyala yabamulanze abantu n'atajja. So obeera ng'olina abakwetoolodde abakuzaamu amaanyi ne bakuteekerateekera bulungi, tewali nsonga lwaki oba tujjuza n'ennambula ebajja jjjuza. Waliwo omuwala ali eyo wabweru nga yegomba omuntu nga Mariam Ndagire nga tannayingira industry eno, bubaka ki bw'oyinza omuwa era ntanda ki gy'omusibirira ng'omuntu? Mubuuza nti akyakola ki ebweru w'ekisaawe. Bw'owulira nga talent ogirina, tambula mukungu gy'ogende eri oyo gw'osuubira nti ayinza okukuyisaamu akutuuse mu kisaawe kino. Kino ekisaawe tekiriiko, tebasaba ayiddi, tebasaba bisaanyizo nti wasoma wa oba wabikola ddi. Talent Katonda yagitusigamu, yagituteekamu. Bubaka ki bw'owa abantu abali mu art industry, abayimba, abazannya emizannyo naddala abakyala okusingira ddala celebrating a Women's Day? Women's Day etuuse. Women's Day theme ey'omwaka guno erimu digital, tugenda digital. Tufube nnyo abakyala, twettanire social media platforms, ati waffe tumuteeke ku platforms zino tusobole okuba nga tugenda eri ensi yonna, tugende global. Ennyimba tuziyimba n'ozitereka, ennyimba ziteeke ku platforms gye banaazisanga. Bayizi ayinza okutuuka ku lunaku luno, bafanzi baffe n'embeeraza nti mwebale nnyo okutwagala, mwebale nnyo olubeerera okubeera nga bwe tubayita okujja eri okulaba ebintu byaffe bye twolesa mujja. Era mbayita mujje ku biswanka ku Battle Theatre, tugenda kuba tetusabuukulula ekintu ekirala ekiyitibwa Sekono. Nze ndi mu kufuba kulaba nga tu professionalizing performing arts. Gwe mulamwa gwe ndiko omwaka guno. Era nafulumiza ekitabo kyange kino ekiyitibwa Ensozi n'omuzannyo ne tugwoleza ku National Theatre. Ate era bwe nali ntikkira abaana abasomi b'ensomeseza bemmangudde, nateekeramu n'abantu abakulu abakoze ennyo mu performing arts nga omwami Moses Matovu, omukyala Nanduja Anet ne Irene Namatovu. Nga mwekyo nzizaamu abantu amaanyi okubalaga nti performing arts tetuteekeddwa kubeera nga tukoma bukomi kubanga bajja ne batulaba, naye tubeere n'ebintu ebiri tangible by'okwatako n'ogamba nti kino nakijja mu performing arts.